taginga ali ninzira mu basomo ndo gokubiri njala mu tagingira omukulembeza nga omulondo Kyagulanyi center mu wonna woli sebo nkusabo jjo kyameko wano ne wampa eddakiika 30 gokka oba omuntu yenna akuliranya n'abasobola okulaba akatambi kano njagala akasalemu akakuweereze na information ginyera kutuusaako njala mu tagingira yo seriti bahawulo tabasira mutana wakale kyensere tamizezere nsaka bisibe na nyine kabuyonje etambula abere ku video eno njagala Janet Kemba bazabereko kale KIGULA azi mmasito no kubira ku video eno njagala abazadde mwenna bo manyi kyozadde uyina omwana ali ku ssomero oba ali waka nkweta ku video eno njagala mwenna bana Uganda abatambula mubere ku video eno bulungi nnyo n'abasigadde bajjajji baweereza mu ngeri yonna esoboka abasiraamu mbetaga ku video eno kubanga olunaku lwabadde lwammwe ne waliwo information gye mutamanyi gye njagala muwulirize bulungi nnyo njala mutagingire omukulu gwe bayita Frank Bulira omwami njala mutagingire bamuyita Frank Bulira era yenna atamanyi mwami ono ng'okyali mu struggle nkusaasidde bw'oba oli mu struggle nga tomanyi mwami ono oyo omwami bamuyita Frank Bulira njagala buli muntu yenna ng'oli mu diaspora sitegeeza America Bungereza Canada diaspora kasitobuka boda ya Uganda oba oli wabweru wa Uganda omwami ono w'omusango bakkubidde essimu togeza kukwata ssimu yadde omusinkana we Frank Bulira mbega wa ESO era mukozi wa Semwai akwatisizza abasajja n'abakazi bangi abaagala enkyukakyuka mu ngeri yonna esoboka era bali mu bitongole by'okwenda gye babakimiza omwami bata Frank Bulira ono yaliko konfenfe wa Dr. Kiyingi n'amalanduza n'amuwagulako so omwami ono Frank Bulira wonna w'omusanga tegeera ate musajja mubi nnyo mukozi wa ESO ate mukozi wa Semwai so yonna njala mutagingire alright njala sooka kuyisaawo obulango busatu bwokka then tulyoke tugende ku information eyandese obulango busatu nga bulijjo nabagamba nti wabawo omukisa ogwetaagisa nze ngusomera abantu gwe kenyini weefaako okulaba kyogenda okukola nkimanyi mu Uganda abantu bangi nnyo baagala nnyo omukisa okufuma eggwanga naye ennaku zino bintu si birungi ngenda basomera obulango busatu obubiri bwakutambula akamu ka demonstration njala tegeeza bana Uganda mwenna kano ke kalanga kasooka bw'oba oyagala kugenda mu ggwanga erya Canada ojja kuwuliriza akalango kano bulungi nnyo bw'omala okukawulira ojja contactinga abantu bengenda okugamba oba bakulifaringeko oba buli ki ekyokukola nakyo ekiddako akalango kano kekano akasooka ntera nnyo bubalaga kasoma the Global Conference on Girl Child Empowerment 2024 empowering a girl child to change the future address enebeera omukolo guno oba enebeera conference eno ejja kubeera Woodbine Banquet Conventional Hall 30 Vice Range Brevard Toronto Ontario M9W7A4 ebyetaagisa byonna conference ejjatandika mu mwezi gwa kusatu ngena kuzo mwezi 23 ekomedde kedda ngena kuzo mwezi 24 omwezi ogwokusatu omwaka 2024 okufuna ebisingawo osobola okufuna information ku namba eno eli plus 647 616 1415 osobola omukubira oba muteekera ku WhatsApp message n'akuddamu n'osobola okubanga oyogera naye ako kawedde ngenda kalanga akokubiri nako tukayiseewo tulyoke tugende ku kasemba tutandike video ne conference endala eliweti the International Conference on Ending Malnutrition 2024 January 19th to 21st 2024 mwezi gwegumu better nutrition for better lives era good conference hall egena kubeera Woodbine Banquet Conference Center 30 Vice Range Brevard on M9W7A4 registration ebisingako byonna osobola okutusindikira message ku mukyala gwe bayita Dorin nga ye CEO wa extremeevents.co era bw'obanga olina omukolo gwonna gw'oyagala oteeka mu ggwanga erya Canada gabana Uganda osobola omutuukirira ku Extreme Music and Events Management ojja kuba omufuna omukyala ono ali ku ssimu +1 647 92 93 kati obulango buwedde kangende kano aka demonstration tugende tukala ekintu kino tugende ku information eyandeze eno demonstration kansoke njibalage nga sinnazanya information yonna. Alright,
kano akalango ka struggle. USA foreign policy on Africa, the cause of massacre and genocide in Africa. Ash, Kasese student massacre. Ash, UPDF massacre in Somalia. Ejjatandika ku Lwokutaano ng'ennaku z'omwezi musanvu. Ejja kutandika ku Lwokutaano mu mwezi ogw'omusanvu ng'ennaku z'omwezi musanvu omwaka 2023. Lare area, it's 1818 H Street, NW, Washington, D.C. Lare time, oba Lare time esawa z'okusingana ko ziri ssaawa 3 n'ekitundu ez'okumakya. Bijja kutandika okwekalakasa kujja kutandika ku ssaawa 4 zennyini ez'okumakya. Gwe wenna ayagala okuba nti oweetaba mu kwekalakasa kuno ojja tuukira Tina Mirembe omukyala Munnayuganda Omumerika ku +72419 oba mu Kulutone Ensubuga ku +30133939995. United Nations Information Center, Washington, D.C. Kankadde mulimu onondi ogusembera kono kankyukakyuka. USA foreign policy on Africa, cause of massacre and the genocide in Africa. Ash, Kasese student massacre. Ash, UPDF massacre in Somalia. Friday, July 7th, 2023. Lare area, it's 1818 H Street, W, Washington, D.C. Lare time, 9:30 a.m. starting at 10 a.m. For more information, you can contact Madam Tina Mirembe +724 4196485 or Mr. Tony Nsubuga +30133939995. For more details, ajja kuba akubuulira biki ebigenda maaso ku nsonga ezo. Kati njala tandika n'akalowoozo ka leero tugende ku Kigula LUJJI tulyoke tutandike firimu. Kati njagala musooke musharinga video eno tulyoke tugende ku information entuufu yatulese nga ngenda mu Kigula LUJJI n'akalowoozo ka leero. Kandowooza akalowoozo ka leero kano kankayise wano kagenda kubeera mbufunze. Akalowoozo ka leero kano njala kagende buli muntu yenna. Tugamba nti ensobo ekyusa maaso opunaawo nga n'envuba okyusa. Ennaku zino tutegedde bulungi nnyo nti Yoseeri akozesa abantu bangi nnyo okutubeganda tulingiriza mu bisenge wepone gye tunaabira ategeere biki bye tuliko. Munnange binabikola lwakuba ntayagala lwakuba naye ali ku bunkenke tamanyi kigenda kuddako. Era naye nga bwe tugamba nti akeesa lukyanga ya mutamivu tamanya ddirwa n'anywa walagi n'amukka entumbwe n'asalawo munnange enkoko eno agiteekeko ekiso agiwuutemu supu. Kati Uganda yonna n'okwetola ensi yonna bali ku bunkenke nti bambega bayitiridde obungi okuba nti babega buli muntu yenna gwe basuubiriza okuba nti akyalimu empeka emera ku lw'ensi ye n'okwogera ebigambo ebikikinike ng'abyogerera Museveni olw'okutta okuwamba n'okwona eggwanga eritandise okufa togge nga bano bo bali kimu kwekuuma mu buyinza kubba nsimbi na kutemula na kuyiwa amagye ku street okka nga buli muntu aliwo. Buli muntu yenna omukulu alimu empeka embeera kati bamuteekako bambega. Era njala kugamba nti gwe omuntu yenna asirikira bambega kitegeeza nti weeye amanda mu mbugo. Wano wenkugambira yenna omuntu aliyo nti kikkakatako gwe nti bw'otegera nti mbega akutambulirako. Ekitta mbega kiringa kuyiwa mazzi, kiringa kuyiwa munnyo mu mata. Kasita okwata empeka ey'omunnyo n'ogiyiwa mu mata, empeka emu ey'omunnyo esobola okutta liita 1,000 ez'amata. Kati gwe kasita otegera nti bakutambulirako ekigambo kiri kimu mbega mu exposing oba bonna be exposing kitegeeza mission ojja kuba ng'ogiye era ejja kubeera botted. Kitegeeza ojja kuba ng'olina obuweerero okwetoola family yo gy'okolera n'ebintu. Naye kasita osirikirira mbega ye muntu omubi kubanga alinga buno omumese busite boni kakulya kakufuuyirira ogenda okuzuuka munnange ng'olina ebikaata kakulidde ne nga tutegera lwaki kabadde kakulidde kuba nkandi kakufuuyirira. Kati njala kugamba ekikulu kiri nti okutwalaganya gavumenti ya Museveni nga nabwe gye simufungize tulina okukola ekintu kimu ku exposing bambega be na kufulumya information on daily basis or after 3 days or weekly monthly nga bwe tukikola. Tomuza tutubyekola ebyokola tulina bingi nnyo naye because twagala kutaasa Bannayuganda nti bwe bafuna information bebereramu abatafunye information mukama n'abasaasira naye kasito exposing mbega kiba kitegeeza nti mbega abayidde. Kale saagala muntu oddeyo wessigalize batandika okutta bakubege nga tumanyi lwaki bakubega. Wano lwaki mbagadde akalowoozo kano ngenda bazannyira obubaka bwa jjajjaffe ow'Obuyisiraamu
Kasimu na Kibinge eyatulidde mu 7 nti bambega bomba manya bambega ku machano lweggulo naye byenjogera nga bambega era byenjogera ekiro era byenjogera emisana sina kyanjawulo nnyo kyenja kwogera ku bisuka byo bamanyi kati ndammwe be batumye okubega mu kimanye nti omusajja bigo byayogera emisana byayogera ekiro so temuna kimugenda kuzzaayo era kinjalo bagamba kati bwobanga omanyi nti olina mbega akubega mwatulire ategeere then tuleke tugende mu maaso n'ensi ejja tegeera ekituufu kye kiri muli obubaka buno kansoke nkazzeeyo n'emikwano gyange enfiira bulago bambega abo bo tebava ku mulimu balina okusigala nga bakola naye simanyi lwaki bamala obudde kunze kubanga byenjogera mu lwatu byenjogera mu kyama ate ne bwonojja wano notuuka bakamaabo kubanga kiziko ebiri biba byatuuse ebyo dda kale tubaaniriza naye nga nobala omulimu gw'omukola naye obuzibu bwonna ate kugyeteka ate nakulinda musiraamu ng'asaala ali kusujudu noyagala awulye ebyalopa ewa Mukama Katonda ebyo tebikwatako yahe muleke ayogere byonna oba oli awo yebaza na mirimu gye mukola naye bannaffe tubeebaza nnyo omulimu ogwe mukola senga mugongera mukulaba ebyobukesi mu bantu abatemulwa ababbibwa abali mu ebyo nga mubakwata tebannaba kuba kukola ebyo ebyerivve mwebale nnyo wakulu antum bikhairi olwaleero wetutuukidde wano twala omukisa guno okusaasira banne sigenda njibala olw'ensonga nti ye lwalira avudde lwatu n'ayatulira mu 7 nti bambega bomba mayi bandiko era mbibaziza omulimu gwe babega naye tebalina kibagenda kumbebegako kyanjawulo byenjogera emisana byenjogera ekiro era bebazizza nti amawulire gatwaleyo nze sina kyentya mbamanyi nti muli wano bambega naye ekyo kekabadde akalowoozo yatulira buli muntu era gwomanyi nti mbega ojja kufuna emirimu bw'osirika mbega mubi nnyo alinganga enjala eruma ekiro kubanga tolina bwogenda ku kasigiri na kiyungu otandike kufumba ng'ate wasuze tolidde kyembagambye katugenze kukigula Lujji kyalo tukatandika information eyatuleese bulungi nnyo ekigula Lujji kyaleero nakyo tekigenda kwawukanakokko na message gyensoso bagamba naye kuno njagala mwebereremu ekigula Lujji kyakwebereramu mwenna eno message lero gikoledde abaana ab'obulenzi baganda bange mumpulirize bulungi nnyo naddala ng'oli mu diaspora naddala mu nsi z'abamagulu meeru ng'oli mwana wa bulenzi mumpulirize bulungi nnyo siri kojja mmwe wabula ndi muganda wammwe abamuli bakulu bange ne mufunye ebizibu ebyenjawulo nga temwebuuza lwaki mufunye ebizibu neno message era njagala egendere mwenera abaana b'obulenzi ng'osuubira okufuna visa ogende mu nsi z'amagulu meeru muganda wange buno obubaka njagala nga tonnafuna visa oba nga tonnagula tiketi ogende ng'obutadde mu mutwe olyoka otegeere kyengende kuga mu kigula Lujji kyaleero kikulu nnyo kitandise kitya era mwenamba mbetumeddeko abaagala ekigula Lujji mu programs zonna zenkola ekigula Lujji kyaleero njala mukiwulirize bulungi nnyo n'obwegendereza Muina esimu ezabuyonjo zituta smartphone mulaba mawulira genjawulo mulaba CNN Al Jazeera mulaba BBC mulaba ABC n'amawulire mangi nnyo nege mulaba ku TikTok mulaba conspiracy theories nyingi nnyo naye wali weebuuzizaako lwaki abasambi b'omupiira betuyita ba footballers ba film stars abazanyi ba firimu abayimbi n'abantu abalina ssente abasajja lwaki basinkana ebizibu mu kufuna omukwano kye tuyita love lwaki basinkana ebizibu okufuna omukwano era ne bibaviiramu obuzibu kaliya zaabwe ne zifa ssente zaabwe ne zifa ne bafiira buli kimu ne bakomekereza nga bali mu makomera obadde okimanyi ebiseera bisinga ensi bwe mugira basibu etambula eno mesi njagala egende eri abasajja mwenna ensi bwe mugira sibu etambula omuzungu akozesa enkola nnyingi nnyo okufuna omuntu gw'abayagala singa aba amwagadde kati mwenna abaana b'obulenzi bannayuganda n'abalala basobola okumpulira mulize message eno bulungi nnyo nkubuuzizza mulaba footballers mulaba film stars mulaba musicians oba artists mulaba basketballers mulaba ani bonna nga waliwo emisango gye bateekako egy'okuliisa amaanyi obuliisa maanyi kye tuyita rape okwata omukazi
kati njagala wachi muntu wamanyi yo munsi yonna mugero ko mutaddeko allegation nti yali isiza amaanyi baya kutto omukazi oba yakasa akabuuzo omukazi abate yamugwiride bugwizire mugwira abane Kampala mu nzikizo mu disco no munyonyogera no mukwata ebisere bisinga abantu banamanyikiddwa ba public figures oba n'abasajja abakazi abawala babera nnyo attracted ku bavubuka bano bako basajja bano naye no y'omuzungu ebisere bisinga etegeeza no ne yes etegeeza yes naye yes eina wetuuka mu wakati ali neefuuka no kyenjagala mbategeeza olwaleero eno mmesi njagala mbabuulire mutegere bulungi nnyo mwenna abaana b'obulenzi tutegeezeddwako nti bannayuganda bangi abali mu makomera luwa kye tuyita attempted rape oba rape ng'empapula zaabwe ziyiziddwamu batipotingiddwa abamu bali mu makomera basaavinga obulamu bwabwe bwonna ate kasita bakuteekako ekigambo rape wonna woowooli kitegeeza wati yonna kyosobola kukola mu nsi eyo olw'ensonga togomusango gwannaggomola nnyo okwekaka ku mukazi katutandise bwe tutyo gobadde okimanyi nti mu nsi z'amagulu meeru ne bwaba mukazi wo nga mufumba muli wamuwasa n'osasula buli kimu ewaabwe ng'afumuli maka gamu omukazi waliwo lwagana nti lyo teri kuwujja kiwojjolo kati gwe olwokuba senkaggale olina kawumentality ovudde mu Africa nti omukazi tagenda kugaana n'omukaka akaboozi okimanyi nti without how will nga kwolakkiriza nti ali mu moods oba mukutte bareepu nkiddamu gwe mwana mulenzi ava Uganda ng'ogenda mu nsi z'amagulu meeru n'ofuna omukazi ne mukkiriziganya ne mwagalana okimanyi nti nobanga omwanjuli ne mukola embaga nti waliwo moment ye wawulira nga talina feelings ziwujja kiwojjolo nti osobola omukaka okuwujja ekiwojjolo n'agenda ku poliisi n'akubira poliisi ne bakusiba omusango gwa reepu naye ng'ate mukazi obadde okimanyi kati wano wava okulya n'okukomba essowaani mwe bavubuka mmwe abava e Uganda njagala mugende mu diaspora nga mukimanyi bulungi nnyo nti ebintu ebifuga mu nsi z'abazungu mulimu abaana abakazi n'ebisolo ebintu biri bisatu abaana bato kids oba children women and animals byebintu bisatu tebakuba kisolo mu bazungu tebakuba baana mu bazungu omukazi tebamussaako ngalo ate omukazi tebamukaka kaboozi kabere mukazi wo ndowooza okitegedde bulungi bajja kusiba nenabujinga simufungize n'ebisolozo bisule mu ggoonya ebyo bigweraawo ng'obadde owedde kati njala kutegeeza bwenti munnange njala kugamba ebuzungu ebisere bisinga mu sama abaana bobuwala batambula almost bukanya n'abakyala tekikulemezaako maaso omutunule mu eye to eye contact omutunule ajja kuwaabira ate nawabanga yakwereetedde gwe tuleeta maddugo mu approachinga nti can we have tubaka tugetuwe olujja ekiwojjolo no ayina kubanga akozesezza wiri oba okukkiriza kwe ate nabakkiriza ne mutuuka mu nnyumba kitegere nti ayinza otuuka wakati mu lugero nakugaa nti amutadi please hold on gwolwokuba olina amadu ne kawumentality ogenda sigalako ng'okolaki ovuga kagaali kasita akugamba hold on oba get off me n'ogaana waddembo kubira poliisi essimu n'abagamba nti wamurepinze ne bakusiba naye ng'omusango gwa reepu musango munene nnyo tolina wogenda gudda kale njala bategeeza bw'obanga oli munnayuganda ng'ogenda bulaya genda ng'okimanyi nti akamanyiro n'akajanja akasumagizi era kemugenda nako nga mukateeka ku bakazi bannayuganda si ke kali ku bakazi abazungu omukazi omuzungu asobola okukusibisa asobola okukozesa ensobi at any given time gwe ng'olowooza nti olina rights zo no mwegendereze nnyo ku bintu bisatu ebisolo abaana n'abakazi kabere girlfriend wo asobola okusibisa omusango gwa reepu kabere mukazi wo asobola okusindikisa omusango gwa reepu kabere nga yakwereetedde era asobola okusimbisa omusango gwa reepu kubanga bo bakikola okukendeeza amaanyi g'abasajja ensonga lwaki mula nti bafirimu star eva ogenda okulya nti ali omusango gwa sexual assault ogenda okulya nti yareepiiza omukazi ogenda okulya nti yakoze kino not because nti yamugudde mu kifuba n'amukwata bukwasi no wabeerawo enzikiriziganya naye abamu zibeera tageti zaabwe okwonoona okufuna ensimbi n'okukyankalanya obulamu bw'abantu naye nga nti ekkooti mu nsi z'abazungu 85% amateeka gawagira bakazi era gadifendinga bakazi bw'omusajja osigazizaako 20%. Ve Kampala n'engalabiyo ng'okimanyi nti ebikolwa bibadde okola e Kampala ng'obikola ku mukazi mu bazungu tebijja kukola otherwise ng'onoonya bakudiporting obulamu busiraaniraawo. Kale njagala mufuge ezzipu zammwe
bwoba oyagala kuwasa wasa nakiganda munno bwoba oyagala kuwasa dewo mu Uganda wasa omukazi ovenge bulaya ngodda e Uganda otherwise bonoleta akamanyiro ojja kubekereza embebego ebitayimbwa gigitawumira muwemba olw'ensonga nti abakazi abazungu bazibu nnyo mu nsonga z'okwedifendinga bw'aba yagala kusuula waddembe okusuula kyovola nti abasajja basinga obungi abagagga ebyokuwasa bagenda babivaako olw'obukwakkulizo n'ebikolobero ebibatuusiddwako abakazi ekigula LUJJI kikomye wano video entuufu ekoze ki etandise malina okunywamu amazzi tutandikidde ludda wa alright ndoza kantandike na kano omukulembeze wange omulondo Kyagulanyi Ssentamu kansubiri nti okuvidiyo eno kwoli oba oyina omuntu akuliranya ku information eno nkimanyi oli mu kutalaga nsi z'abazungu ndoza n'omwezi ogujja ogendako mu America badde ennaku zino ngoberera omwami ono gwe bayita Ekitta Deputy Director wa Internal Security Organization abadde mu America ngira abesingira mu Boston naye ku Saturday yaddayo Kampala gyali naye yalese amaze okusiga ensigo ze bulungi nnyo mu ggwanga lya America n'ebitundu ebirala so mukulembeze wange njala kutegeeza obaka buno okutuuseeko era bakakosole bakukole ki bakakutuuseeko nga bwe nakugamba nti bw'onoba ogenze togeza kwesiga muntu yenna abali ku executive committee yo it's like I knew what was coming nalinga amanyi kiki ekigenda okujja so Mr. Kyagulanyi Robert Ssentamu ntegezeddwa okuva mu sources zange ez'enjawulo nti omu ku bakyala abali kakiiko kw'akafuzi ak'omu America yasinkanye Deputy Director wa ISO omukulu Ekitta ne babako ensikiriza gye bakkirizganyizaako naye ndowooza engeri gy'oli muntu mukulu information eno oteeka kuba wagifunye dda oba agikugambye dda nkiddamu omu ku executive member bo aba NOP chapter USA omu ku bo mukyala omukulu ono Ekitta yamusinkanye ne babako ensonga ze bakkanyizaako naye kansubire nti oyinza okuba information wagifunye wate wagifunye njagala wegendereze nnyo executive yo kubanga omu bwanga mukyala nga yagenzeyo ateeko kubanga alina ekikusiki kyatayinza kugamba banne obanga abamu ku kakiiko bamanyi kubanga baagala kuzikiza before bo baagala kuzikiza kati muganda yenkutegeeza bw'oba ogenda mu America omulundi gwonna gwonna ogenze ku conference erebayo be very careful bwe kiba kisoboka ebintu by'okulya okunywa okukwatakwata mu ngalo nabaali abakuwahaaga byegendereze nnyo embuuli etefa yonna Linda Kigweya fumitambo obo nkutegeezezza abantu bakutegeeze nti omu ku mukyala ali kakiikoko nga toyinza n'okuba obadde omwesiga omukyalo yasinkanye Ekitta era ne babaako ebyogalo bye bayogedde ne bakkiriziganya era ndoza ne ku information eyinza okubanga nze okusinzira kuba nawe njitadde mu inbox yakutuukeko before nga sinajja kugamba nenze okutegeeza mu social media bajja kakutegeeza nti omukyalo oyo yasinkanye Ekitta before nga tannavaayo ku lwa mukaaga kuba Ekitta yakomye olwo mukaaga ng'amaze okusaasaanya byayagala mu America ekirala kikino mwenna basajja bakulu abali mu America abasinkanye mukulu Ekitta n'abawa ensimbi be yasuubiza okugulira amamotoka muve mu byobufuzi mbasaasidde golozaaki wafuna visa n'ogenda mu America nga life eganye Kampala golozaaki omusajja omunyarwanda alumba gwe indigenous Uganda nali mu America akugambe why do you support change lwaki osupportinga change and why do you demonstrate omusajja omunyarwanda akulumbe mu America gyewafuna visa akusuubiza emmotoka akuwe ssente to bribe you to keep quiet goloza America banyiri abagirwaniro gituusaawo singa bagivamu wandibadde ogisangawo musooke mukozesa amaaso gammwe a foreigner eyakama friend okuba munda Uganda kati yakulumba mu diaspora joli gye waddukira nga Uganda yakulema in the first point Uganda yakulema no seeking asylum
oba no seeking a visa ogende mu America ofune ekigula magale diba nga Uganda eyo nonese akulumba atya mu America akulumba atya Bungereza akulumba atya South Africa to convince you oleme kwogera ku nsonga zikwata ku ggwanga lyo oleme kwekalakasa oleme kwogera ku nsonga ezirimu banda Uganda abaana bati babawambibwa ne economy egenda okugwa nga banda Uganda beegankuta nokizo kwata sente akugulire mmotoka oba otegira lunaku ki momo tegira lunaku ky'abasajja n'abakazi bali mu America. Imagine bakwa $10,000 byogera kusubiza mmotoka mu America mmotoka muzifuna ku loan oyinza osasulira to own pace niyo omuntu a foreigner who come afraid to be Ugandan Umunyarwanda najaraga stop talking about politics we shall facilitate you facilitating kuki ku nsi yo ensi yo mu America erina abagirwanda. What if they behave like you that you can sit with assassins with killers to negotiate your peace? How do you negotiate your peace? Chichi mwagala. Mweza vile tunajia kora. Kala mkulabezi njela kutegeza anti. Omukulu ni yale sasize ensigo. Ensimbi bazitadde bazifunye. Bibaga bitada mkwe kalakasa wagambi. Bibaga wade ensimbi baziwade na ye. Mukulu Emikata bazi wherever you are. The deputy director of ISO. I'm informing you that as we speak right now, you might say that you don't know Uganda. Let me address you in English. The last 2 months you've been moving around Africa and USA, trying all your best to calm down all Ugandans from stopping them from demonstrating and bribing them with the taxpayers' money. But this system won't work because you and your boss Museveni, you are overdue. You've killed a lot of Ugandans. But what are you still looking for? Emikatabas, the world knows you and the time is coming. Your mission is to finish Robert Kyagulanyi's term and some NUP leaders across the world, but still won't. You are just an individual with your family. Good enough we know where each and every of your family members, where they stay, both in diaspora and Uganda. If you make any slight mistake of assassinating Robert Kyagulanyi's term, then the world will know. Because we are more than ready to expose each and every person who behave like an animal. Your government has been in power almost for 37 years. Isn't it enough for you to step aside than killing people, thinking that the more you intimidate and killing, it will stop people from talking about politics or seeking their freedom? No, it won't stop it, because we are ready to fight for our nation. We are ready to expose and defend our rights. So, Mr. Emikatabas, this message goes to you and your fellow assassins, men especially those who lead the chieftains of military intelligence, the chairman of internal security organization and the chairman of external security organization. Be warned, the world knows. So whatever you are doing, stop it with immediate effect. Akonkamaze sigenda kaddamu so mukulembeze kansulenti otegedde onayinza oganti munjalo ntawulira Uganda mugabe mu luzungu enda olutono kiri yali okubiyo batayagala fe tugenza tumutegeza Emikatabazi. Whenever you are, please stay warned. Ebyo mbivudde kati ngenze ku nsonga endala. All right. Kansoke enkola information eri wano mu inbox yange. Uganda National Drug Authority ekitongole ekikwasaganyako byeddagala mu Uganda ne Janet Kembabazi. Ndowooza bulijjo tukimanyi nti okusoma kuyamba kuwandiika na kusoma naye amagezi tozaala nago. Naye mu obusiru ate mwayonka buyonke. Tukyabajerega nnyo, tukyabalengeza nnyo olw'ensonga temuganye okutereera. Mwakutte musajja wa Katonda Dr. David Sali ne mukwata mu mutwale mu sibe n'eddaga ne muli wamba eri yakozesa ey'okujjanjaba bannansi. Naye gwe kaddugala Janet ne Bawo n'abalala bali mu Kampala. Olalo nze mbadde nkimanyi nti omusajja no mu tracking okwagala omutta ng'abalala battiddwa okwetola ensi yonna abaddugavu abali bagezaako okukozesa nakyo remedies oba nakyo herbs
okujjanjaba obulwadde obw'enjawulo. Gamba omuli empitambi ya siriimu, omuli kansa, ebifuba, ssenyiga, puresa, alusa byonna. Mwakutte omwami ono ne mugamba nti atunda eddagala etali ku mutindo era abuzaabuza abantu ku ndwadde ezimu. Naye mwe njala babuuza. Okujjako okubeesinga ku India okufunayo eddagala. Mulina factory ki ekozesa natural remedies oba natural medicine okujjanjaba na Uganda? Tulina abantu bangi nnyo mu Uganda badde bajjanjabisa eddagala y'obutonde. Bonna mmwe abatulako tembawadde chance. Kati ono omusajja amaze ebbanga ng'ajjanjaba abantu. Siwuliranga complaint n'emu oba complaint n'emu nti omusajja ono yali akuwaddeko omuntu eddagala n'afa. Mu kifo ky'okusupportinga bannaffe bannayuganda abasobola okuba nga balina idea ku ddagala y'ekinnansi mubatulako butuuzi. Omwami ono mwamukutte n'ekikyamu nnyo olw'ensonga nti bw'otugobera amawanga agakulaakulanye gamba nga Japan bakozesa ddagala lya butonde era ensi tebalwala. Tugenze kyera bakozesa ddagala lya butonde n'ensi zikozesa ddagala lya butonde. Kati mmwe abatalina wadde factory ekola fansida ekola panadol ekola kintu na kimu byonna mu importinga by'importings. Mufunye chance mufunye abantu abalina ideas okugatta emiti gumu ebiri ne bajjamu eddagala lisobola okuwonya ekintu oba erikikkakkanya n'omukwata n'omusiba kitegeeza nti obwongo bwamwe bwamunguuba. One, temulina ddagala mu malwaliro. Jene tuwaliteka mu first pharmacy olyetundira. Abakutte omusajja ono oli amanya Maganda ne beerabidde nti Baganda bakosanga ddagala lya muddo. Goloza Katonda ali musiru nnyo tuwa omuddo. Kubanga ensi yandigiresenga ddunga temuli miti. Ne he knew that at one time we shall use natural remedies. Ate nga bwe batukozesa. Fedde nnyo mu nsi Uganda ng'ekyali ya mirimu nga temunnagitinkula mu basajja bavandimwe babatuusa bajja mu Uganda. Twabeeranga n'abagabi b'eddagala nga baliko n'empewo n'akuwa eddagala n'ogenda n'owona nga yotagagenda kukuba mpiso. Abantu bonna bali myaka nkaaga olwa we twogerera. Ku buli 100 abantu ndoozanga 7 tebakubanko mpiso bali bamira ddagala lya kiddugavu nga babeerawo. Kati mmwe mujjawo olukusa olukwata omuntu eyeeyize ekiyiiye nga temwetaagadde okubuuza as long as nti omuntu asologa nti waliwo enzija eddagala lyange limpunya temuyina lukusa kubanga you don't own anyone's right. You don't own anyone's right. Let people consume what is good for them and you consume your this artificial medicine. Let people consume what is good for them and you consume what is good for you. For that, it's my natural artificial medicine. Let people consume natural medicine. Kubaba jajjaga ligina bakola. Omusajja mwamukotte. Kambazanyire ka video kakano. Dr. David Salio Wadama Medicinal Herbs yamanyibwa nnyo olw'okutunda eddagala ly'obutonde eryoza emibiri gy'abantu akwatiddwa. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ki National Drug Authority NDA mu bufunze. Okukwatibwa kiriridde okufulumya akatambi ku TikTok nga yeeranga nga bw'akola eddagala eriweweeza akawuka akaleeta mukenenya nga likamulibwa okuva mu butongolo. Omuvubuka yali China myaka ena egiyise. Nankubira nti mbadde China ne bagenda tukebera maze emyaka ena ate saagala banzize. Mugamba buli ssaawa kamula obutungulu 5 bunywe. Naye bamukebera nga talina. Anga bandi kuleeterayo kyakuleetera China ne mugamba goliraba. Muganda yati katondeza. Akatungulu kagoba sirimu. Tekamulabako. Nze akatungulu nkugamba sikaba muntu nti awona sirimu. Eyo sigenda gendayo nnyo. Gyovudde katondoza myezi nga 5. Navayo nembawa information ebagamba nti yoseriti bahabulwa n'ebitongole ebyokwerinda omuli iso semwai ne eso bayita mu batunda eddagala y'ekinnansi abasinga obungi ne babasasula okuba nti bakwata eddagala lino bali mixingemu obuto bwa gavumenti nti buli muntu yenna n'abakozesa eddagala lino nga bamwetaaga nga target bagenda kuba bamweneminatinga nga bayita mu basawo wano abatunda eddagala eryo. Era ndoza mulaba abeeranga ku radio ono mwami salite yeranga ku radio. In fact baba yeranga ayinza okuba mu mwaka yeranga mu mundi abasinga obungi beera kati bonna abatakwatibwa bonna ba state mafias abatunda eddagala okuba nti bakolera state ng'eddagala lino lirimu obutwa. Reason being nakyogerako almost 5 months ago nembagamba state egenda kukozesa basajja batunda natural herbal medicine nga eddagala bagenda liteekamu obutwa baliguza abantu. Kuba Museveni akimanyi nti enamba esinga obungi abannayuganda abali infected with AIDS oba siriimu bakozesa budomola nga ne bo kenyini mu Museveni bakozesa budomola. Before obanga temunaleta wano ARVs bannayuganda 99% bali bakozesa budomola ate nga obakolera
kati mune musolo mukole ARVs kati mwakimanya nti abasinga obungi bakozesa budomola n'abasinga obungi basobola okubanga bakozesa eddagala ly'obutonde okujjanja ebirwadde by'enjawulo ne musalawo eddagala lino mu bamafyeemu mbawe ssente batandike okuba nti bateekamu obutwa butta abantu bano. That's why nti abantu nnaku zino bafa cardiac arrest bafa blood clots n'ebintu ebifaanaganako ebifaanagana bwe bityo olw'ensonga nti mubateeze buli wamu. Ate kino kijja baswaza nnyo olw'ensonga nti bw'oba ogobanga musajja munno walayo olekanga mwezi n'akuzza time egenda kujja nga n'omuntu mukyasobola kugenda bwe ofuna eddagala eryo nga mwetaaga lino ery'ekinnansi kati nabanga ekiri ataba kikina nasigadde waka namwe kijja bakwata mote Dr. Sali agenda akola emirimu gye kubanga simu mwaji mutuma okitegeera kubanga tukimanyi bulungi nnyo omagulu mwe tutatwagala nko kubeera ku lukalu lwansi omagulu mutayagala nko muddugavu kubeera ku lukalu lwansi mwagala kutta musajja oyo mwagala nnyo nga temwine mufunira nkiddamu Dr. Sali state yali yamwagala dda nnyo Mujjawo nga talinayo mufunira anti bwe bamufunye naye ku lwa Katonda n'ensi yange ate ffenna tuli bantu kyonna kye mwagala mwibaddemba omusigaza ne Mujjawo ensi ejja kutegeera ne buli kye mukola mujja kisasulira ekyo nakyo sigenda kirwako kankiveeko ngende ku nsonga endala. All right. Mukowererimu njala tegeeza mwonna bazadde oba oli mu diaspora oba oli waka Yoseri ne mukyala we Genetic Mbabazi Mama Njovu Enterprises ne Dr. Luther Cheng wepo ne Dana Atwine bakyagenda maaso okusala entoto butya bwe bagenda okuba nti basibaga abaana bamwe bonna abali mu masomero n'abali ewaka mu bitundu bya Buganda ebisinga obungi wetwogerera essaawa zino okukwata ku kifuba abaana b'abantu abali wakati w'emyezi 6 ku myaka 3 ku 5 bali mu kukwatibwa nga bagembwa ku kifuba naye nga kino bakikola balumba amaka balumba n'amasomero bayingira mu kifuba ne bagema abaana nga bayita mu Minister of Health omuli Dr. Luther Cheng n'omuli Dana Atwine bakozesa buli kyonna ekisoboka okuba nti bagema abaana bano basobole okuba nti abaana bano tebabaako kye beekolera mu bulamu bwabwe nga bafa naye nga omanyi nti gwosobola okukola ekintu okulimya omuntu n'owonzika muyambe ekkiriza magulumeru akoze ebikolobero bingi eri obulamu bw'omuddugavu naye ndowooza omuddugavu Katonda yakuwa obulamu obusinga obungi naye oganye okukozesa obwongo bwo. Abasajja bano edda bajjajjaffe tebabagemanga simanyi ogenze mu antinento sime bakugemye tetanus tebyabangawo no tebyabangawo goloza lwaki omukazi bw'afuna olubuto ogenda ku antinento check up bakuba empiso za ku tetanus simanyi eza kiki ezo nabakuba butwa yensonga lwaki magulumeru ayimirira gyasinzidde nga kaamuje kajjaladde ku malaalo g'omuntu noloza nti wansali yote yali muntu n'agamba nti mu Uganda muwangala emyaka 38 ekinene nyaba asinzidde ku ki mwatto munnangira eddagala ly'abagema abaana bamukuba sinzire baga nti kati mu myaka bwegiti oyajja kuba maze okuyiika Windows kyekigendera manyinyonyola ebintu bino mbitegeere nkiddamu magulumeru okusinzira gy'ayimirira n'aga nti Uganda muwangala emyaka n'aba akimanyi nti eddagala kubye gye bujja eryo lijja kuyiwa Windows ensonga lwaki muzaalo bwana bulina pulesa alusa sikoserozi simanyi bipolar simbi yakana ne kakulanga kera biralabira akana kale otekategereka abana bazimba emitwe nozaalo omwana nga lya otategereka kubanga bye babakola kati ekintu kino kibadde emyaka mingi nnyo naye Museveni teweebuuzaako ebbanga lyemmaze nga nkozesa system y'okugema abaana yes bafudde naye abasigaddewo webali ate tebalwala nga mwe musuubira nti bagenda kufa no naturally Katonda ayagala omuddugavu tugumirira embeera y'ewaavu ebyobufuzi okuttibwa okuwandwa n'ebyo bikolebwa n'ebimukulu by'okugema abaana era bajja kusurvivinga kwe kulinga okuddira ekidomola ky'amazzi n'okiwa ku nnyanja Museveni okuva lwatandika okulowooza ku kyo byobufuzi wakatta miliyoni ezigenda mu 8 ez'abantu naye gwolowooza bw'owatta singa baaliwo bali singa ensi efaananire ne bw'onotta Katonda asigala afunisa abakazi embuto n'okubazaazisa kwe tuyita okuyiwa amazzi ku nnyanja tosobola kukendeeza nnamba ya muntu ne bw'onoogema n'okozesa buli kimu ekyetaagisa togenda kukendeeza nnamba ya muntu Katonda yakikola nti omuddugavu ajja kubonaabona nene bembagema bajja biyitamu era bajja kuwangala bajja kubeerawo
ana abatusiza olulamu ajja nga bagemi baana b'abantu nga weebali tebafa kati gobadde mu refugee camp n'owanika amagulu mugende mubageme mubakwate tebajja kufa era bajja kubeerawo bajja kukuba Katonda ateeka omuddugavu buli waali ng'alina okubonaabona mpaka lwalizuukusa obwongo bwe kati naawe mutambula mu masomero mugema baana b'abaati neki mubagema butwa mutambula mu masomero mukuba abaana ab'obuwala empiso mubasiba n'abaana baleme kuzaala era mbayirira gye bujjako mujja tuuka ekiseera ng'owasiza omukazi aleme kufuna wadde omwana omulema okuva mu lubuto lwe kubanga babasibagana baana kati mukitegere bulungi nnyo gwe buli muzadde gy'oli kimanye nti okugema abaana okw'ekikungo okw'empaka kugenda mu maaso ate kino bakikola mu Buganda wokka lwaki bakikola mu Buganda wokka kubanga baagala kendeeza nnamba ya Muganda era bwe ndaba y'Omuganda yenna ng'asinisa obulingaaya omulinga empeke z'akasooli mbusimanya wagira Museveni neewuunya entegerayo Muganda wange ekigendwa ky'abasajja bantu kimanyi bajja n'ekigendwa kyakusanya Omuganda naye Omuganda nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya kati njala bategeeza ebintu bino birigera maaso mubimanyi bulungi naye muli abaana bwe bali mu bagema Entebe, Mukono, Wakiso, Kampala, Mpigi, Luweero, Masaka bali mu kugema baana bamwe ku kifuba ne mukitegere bulungi nnyo nze kyembagamba omubisi taba musi nze bwe nkugamba mba sikusse mba nkutegeeza kiri gy'oli gwe okulya kyenkugabye wekireka wenkikulekedde kubanga laadiyo munnange weekubikira ku saa 8 togikuba mugeri jijja mu manda mbukubanga ekonyeezeza nedda buliza n'ogijjako n'otandika okuba emiranga ng'ensi esibe ku ggaali gye batwala mu lufula okuggyako ensingo awo nawo nvuddewo ngenze ku nsonga endala Yoseeri n'akagundi kokonna okuva lumajja mu ggwanga mubbi eggwanga naye nabagamba nti Uganda njigirageranye n'omukazi kaalaala nti buli musajja era amutunulako aba amwagala omukwana amuggyeko kyamujja agende bwe tabakulembeza abasooka bonna be batyo baali naye era bakomekereza tebalina kye batutte gwe okuva lwajja mu buyinza buli kimu kyonna gavumenti kye yali alina wakyezza ng'okiyisa mu mikono gy'abantu abasinga obungi era mu Kampala ebizimbe ebisinga obungi byonna bibyo era nkiddamu bibyo naye abantu biwabiwa otandise obbalima empindi ku mabega naye nze nsaasira nnyo basajja mmwe Abaganda n'abatali Baganda tubadde mu kalulu wano nga tunoonya ensimbi okutwalaganya Yoseeri ne tukola buli kimu ekisoboka ne tuwangula akalulu wadde baakabba basajja mmwe Abaganda Abakiga Abanyankole n'abantu abalina sere za Museveni ne musirika naye nga mukimanyi bulungi nnyo nga mwagala Museveni aveeko ne musirika ne mugana okusamu wadde 10 nakati tunoonya ssente zijja ku Museveni by all means mugatubuutikidde naye nga mumina property za Museveni lwaki obwina property 10 gavumenti oba ekyuse ojja sigaza 3-7 tuguze mu treasury nakyo kibalimi okutegera muli mukalula maaso mulinga ng'ente esala leerwe but that's not the cause. The cause is njala tegeeze eggwanga nti mwenna buli alina property ya Museveni kakokoza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti yakwawula esiridde ebintu baba byagala transfers zigenda zikolebwa okukyusa ebizimbe bino nga balowozesa babeeramu nti babitunze kumbe zibadde transfer oziza mukono ogumu okuzza mu mukono omulala njala tegeeze eggwanga litegeere olwaleero nti ku lunaku njala tegeeze eggwanga nti waliwo omu ku bagagga Museveni be yabadde amazizza omusu ng'ayita mu family member naye yasurvivinze simanyi oba akyaliyo bayadduse ali atya yaani mwenna mumanyi bulungi nnyo obukulu nanyini Imperial Group of Companies gwe bayita Karimu Hirigi nga Imperial Group of Companies mwe muli Botanical Beach Gardens mwe muli Resort Beach mwe muli Hotel Equatorio mwe muli Grand Imperial Hotel mwe muli Imperial Hotel n'eri company ebirala omwami ono byonna byalina naye ng'ate zonna jjukira zaali Uganda Hotels nkiddamu Imperial Group of Companies mwe muli Botanical Beach Hotel Entebbe muli Imperial Resort Beach Hotel Entebbe mwe muli Grand Imperial Hotel mwe muli Equatorial Hotel ne Royal Imperial Hotel eri emabega wa Serena wepo ne yali Diddy's World gye bagifuusa Wonder World eyo bagikyusa indirect nga bagamba bagitunze no it was just a mere transfer from Diddy's to Wonder World those are properties for the Republic of Uganda zona properties kati omukulu ono Karimu Hirigi enzalo ya mu Uganda
era yazalibwawo ku Lubaga Road okuliraana Pride Theatre we yazalibwawo ewali Hanis oba bwe bayita Panther ova kilomita okutuuka nze ubanzalira kati munange omwami ono gye buvudde katono mwenna abajjukira no badde sekizimbe kimu kibayita UCB oba kibayita Cham Towers nakyo kizimbe kya Uganda naye bakikwasa omukulu ono kali muhiriji ye nakituma amanya ga mchala gwe bayitanga Chamulabi bagwe bayita Cham kyekyo kituma Cham Towers so UCB gye muyita Cham giyagulamu amanya ga mchala gwe bayita Chamulabi gwe bayita Cham ekyo kizimbe kya gwanga era kiri mu manya ga kali muhiriji ebyo na properties za gwanga era bintu bya Uganda byali under Uganda Hotels eri yali Uganda Commercial Bank n'ebintu ebirala omukulu ono abadde addukanya business neyo seeri ne kati muna amaanyi gamuwedula ensonga nti myaka gye gigenze ekyokubiri alimu embwa z'ekatwe oba alimu German Shepherd ezimuboggolera buli kaseera kati wabanga alimu embwa eziboggola embwa z'ekatwe n'eze German ziri German Shepherd nga ziboggola abembeera tebanungi ebiseera gye bivudde katono ndowooza bagenda okulanga omukulu n'agendera ate nga tebali sure diri banaabeerako nebasooka mugamba sooka otuwe Diddy's World n'agitunda ne bagituuma Wonder World. It just what it was a mere transfer. Teyali sale. It was a mere transfer. Never mu Kalimu Hiriji under Diddy's negenda mu Wonder World. Ndoza mumfundidde bulungi nnyo. Yava mu Diddy's nefuka Wonder World. Nenga ye Museveni aza tutegeera nenga tutegeera bulungi nnyo. Tutegeera bulungi nnyo. Kati omukulu ono Yose yamugamba njagala ebintu byange byonna bidde mu manya gange. Omukulu nasoka ne yebuzabuza nga munnange tayagala kuwaayo bintu. Nawaako bye yawaayo ebitonotono. Ajjukira eno Imperial Hotel bagizimba during Chogam. Lweta tugenda mu Chogam awo bagizimba ku speed ya iri sente zali mpitirivu nnyo. Omukulu nasoka ne yebuzabuza nga afukana bano nawaayo kebimu nasoka nadduka mukko nagerako ne Bungereza. Manye Bungereza naye butuuze ebintu ebisinga obungi. Lweta telebusa anakomoko mu Uganda muno. Bwakoma mu Uganda Museveni ngombe yemu titagwayo alinga luvirirwa gaali. Lozana mugamba ajala bintu bya mukulu na yesigaliza. Kiche kyabaddewo. Omukulu Kalimu Hiriji muna Uganda nenga alina obutuuze bwa Bungereza nga atabadde businessman ya mvuzi wa mpaka. Omwami ono mu makage ekolo yabadde aliawo nga omu ku batabani be amugamba mukulu tukulaba osebengerera ogwawo era onotero gende kaganga naye otulese otya twetaaga emu ku bintu obituwe nga tonnafa otuweke emigabo gyaffe. Kalimu Hiriji nga batanya guteeka n'amugamba emigabo gyammwe ejaddi nze sina ebintu byange sikolera nkobaana mmwe. Omuvubuka n'atandika okunyiguluka mu kunyiguluka n'atandika okupanguluka bwe yavudde mu kupanguluka n'atwakaala n'afuuka omunyiikaavu. Kyavudde munange omuvubuka ndowooza olw'okuba nti yabadde ateekeddwamu pesa oba kye tuyita code n'ava mu mbeera yogayoga nga beeyodde ne kitaawe kwata kyani kya taata kyani kya mwana kyani kya taata amukutta akabadi awo abakuuma ku gate bagenze okuwulira nga muzeeyi endulu zaako basiza bulijjo ne badduka emisinde okuva ku gate ogenda otutuuka mu nju wakati mu ddiiro ng'engumi enyooka va omwange munnange yogayoga nga bataasa taata n'omwana nenge ekizibu kyabadde nti omwana ali mu koodi ya Museveni nga yabadde ye Museveni asindise omwana ono batte Kalimu Hiriji ebisigadde byonna ono abadde ajja biwoza naye nga Hiriji agenze ebintu byonna bisigadde mu mikono gyani gye gya gavumenti nga mukimanyi nti omuntu gwe babawadde ebintu kasitofa gavumenti eyingiza ba trustees already baba bamanyi kyekyokukola nga batransfer bazaayo ebintu. Munnange Kalimu Hiriji nga bamutaasa ku mwana era kyenategeredde konti omukulu nasebe okutegeera nti yabadde ayagala kudduka addemu afulume eggwanga adde mu ggwanga lya Bungereza nga nabo gye simufungize ng'ekimuleetedde ebizibu omusajja ayagala bintu bye naye Kalimu Hiriji yefudde kagubiiru tayagala kuwaayo bintu. Kino nno si kya Kalimu yekka mwenna simanyi bakiri bahamu simanyi baduleke simanyi bakirumira simanyi baani mmwe bagenda banyiga bajja kusindikira bajja banyiga mujja kutegeera. So eyo filimu yabadde kolo mukago oyo musajja mukulu Kalimu Hiriji nga ina properties zisinga obungi eza Uganda government. Tugenze maaso ntegezeddwako nti buno obubaka mbutegeeze mwenna baganda baffe Abayisiraamu mwenna Abayisiraamu emuli okwetoola eggwanga lyonna ng'okimanyi nti wafunako amnesty
mu myaka gye buvudde katuuka kati w'emyaka 5 ku 10 okutuuka olwaliro bw'obanga olina wooli nga tebannakubira ssimu okukutrackinga kyandibadde kirungi either n'obinyiika mu nsuwa oba ne weetoolamu nkiddamu omuyisiraamu yenna nga wakwatibwako ku misango egyekuusa ku kuyeekera eggwanga nga baakuteekako mu kabinja ka Allied Democratic Forces akayo seri yennyini ke yeepangira nga anda Jamiru mukulu ali emikono gitawomera mwemba mu kkomera eruzira gyasiiba naye ng'ekiro asula agenda akola emirimu gya Museveni nkutegeeza nkuwagaabwa nga nina bwe gisimufungize kino ekyagudde Kasese yabadde mmandu so yose likuddamu okukwata basiraamu nga bw'abaagala era bw'otwogerera buli yenna ntegeeza buli yenna eri afunye amnesty batandise okubanoonya era basinga obungi bakwatiddwa omuli abakazi abasajja n'abaana ng'abazzaayo okutandika okubacunya so kino tekigenda kuleka bonna bali bafunye amnesty oba bali bafunye ekisonyiwo kati kino kyekikulu kyenjagala bategeeza yose lyaseetinga ekintu nakiteekamu abantu n'amala neyefuula nti si kikye kati bw'amala obbakwata n'abateeka Samuel n'abanyigiriza ne mukonfesinga nti tubadde mu kintu kino n'abagamba kati musabe ngenda basonyiwa n'abagamba nti abasonyiye bw'amala obbasonyiwa batabasonyiye aba ayagala kukolayo ekintu ekirala ddemu abasike kati kiyakoze kati Museveni lwaga nti akuwadde amnesty aba takuwadde amnesty no aba akutadde then akola ekikolwa ekirala ajja kumanya nti once a thief is always a thief once a thief is always a thief nti omubbi lubeerera abeera mubbi oba yali abbieko abeera mubbi kati yaba akimanyi nti yakukozesaako okukola ebikolwa by'obuyeekera era okyali muyeekera kati obanga oli musiraamu wona nga okimanyi bulungi nnyo bagenda kukukwata era okukwata kwatandise nga basinzira ku kikolwa ekyakoleddwa e Kasese naye guess what yoseebya opanga bubuloka ozimba ne intelligence yo eyekiyayo yagala tutwala ekintu kino kiteeke ku kyabuna Robert Center naye obukadde magezi nga ne mbuto wali ogalina kubanga bwanga ali musiru mbuto era butyo ne mbukadde bera musiru emponga byoja omukadde omusiru emponga byo bamumanyi yeyo sere kubanga takyalowooza nti byakola byonna yabikolako dda kati yo sere nakuexposing ku kintu kye Kasese nti gwe kennyini guwatta abaana n'abaana ne mbawamba nabawaako nti mwalimu kahanga mukoddemu wa Museveni nga mulimu ne birungi nga mulimu ne muhoozi mulimu omuntu gwe nabadde saategedde nti yalimu until lwe mutegedde. So I'm here to inform the public that the assassination which took place in Kasese also was involved in the former Inspector General of Police KADIMA was among the people who were involved in that assassin. So I'm informing the Kasese people that all those missing kids are in the hands of KADIMA. They are 70 in number. All the missing kids or students who were abducted from Kasese during the massacre, all those 70 kids or students, they are in the hands of the former Inspector General of Police, KootiYamaka. He was the fourth person who was involved in that massacre. Go and know omuntu we Kasese eyafiira omwana n'omwana we yakubulako nabagamba nti si yali ADF kuba ADF is Museveni. Let nobody lie to you that ADF is a rebel group. No, it's a rebel group which was created by Museveni on his personal ideas and mission of destabilizing the country because he himself, he was a rebel. So in all aspects, he used the same tactics to create his own opposition in terms of rebellion so that he can make money at the same time to destabilize the country so that he can stay in power. So that's the way how he does his things. So as we speak right now, abaana bonna tebabula enyama gye mulina ntono abaana bali 7 okusinzira ku drone zange abaana bali 7 bali kale kyezikayihula yabalina yali omuntu w'okutaano ng'akozesa akabinja ke nga bakozesa SFC ne bakozesa akabinja konna ke yali akozesa mu boda 10 ke yali akozesa ak'omu kitogo wali ng'ogenda mu LUJJI assassination group ako konna ke yali akozesa abaana bano 7 bali wa kale kyezikayihula era tebabajja ssente kale kyezivaayo wakane bino ebintu byonna bimulaba byembagabalabaga good enough singa government ekyuka mugenda kubanga mufuna ebintu bino exactly mu mpapula mu information nga people confess about the assassination, about the massacre, about the
all the atrocities is happening mu Kampala, mu Uganda, n'okwetola ebitundu byonna ebisigadde by'eggwanga. So njala mbeera aware of this. Omanyize information yanjibawa buli omu neyesulira bwonna gamba. Kati yenna omuntu asuubira okuba nti mwagala kukola kye tuyita rebellion mu Uganda. Omwami ono ngenda mudda mubalage gwe bayita Frank Abulira. Bw'obanga oli muna Uganda nga mulina enteekateeka eya rebellion yonna okwagala okukyusa obuyinza n'amaanyi nga muli wabweru wa Uganda nga muli Uganda, avoid to talk to meet with Frank Abulira. Is an ESO agent, same way as well ESO agent. As we speak right now, ali mu Kenya yalaze Nairobi yali mukolera emirimu gye. Oyo Frank Abulira avuddeko okwatisa abana Uganda bangi abadde n'endowooza eyekera Uganda. Oyo bangi bakwatiddwa nga ono yabadde abasipayinga. Kati bwe mbaga ebintu bino ebiseera bisinga mulowooza nsaaga. Information jengenda okuzanya ya citizen concerned nga egenda bazayo way back ku information je nabawa bitundu by'emukono gye batendekera abaana abato okuyingira obutujju n'okutemula. Owemmeme nafusagala okaabe uliza video eno ono mundala bagenti bandagala batandise okusumuluka okuwa information n'obutatya. Owemmeme nafusagala okaabe njagala ulize ebigambo bino bulungi nnyo. Ono yasazawo yasiba emmeme ebigambo abyogere. Mudize bulungi nnyo. Omanyinze nkuwa reference nenkuwa history nenkuwa information. Bino byonna nabyogera. Bano bamaze kwerabirako ne bampa information ne bangagizanye kiba kibo batuno batutonde kuba tebamanyi. Buliriza bulungi bino bibiwo biri bitundu by'emukono muwoza abantu bagenze kutema abantu bijambya temanyi babatema bijambya muwulirize OMM nafutoka aba. Nze neighbor wa wano we batendekera abaana abagenda okuyiga amagye. Kakati abaana bano babaleeta okuva ku mwaka gwa 2022 we batandika obbaleetera. Kati eno organization ya mirundi ebiri. Abaana bali mu district ya Mukono, Gombolola ya Nama, Omulukampoma. Batendekebwa mu faamu y'omwami General Kaihula. Efaamu eyo yali ya bisolo like n'ebyobulambuzi ng'erimu ebintu bingi. Ne bamala ne bagifuula barracks ng'ewummulirwamu ab'amagye. Kati we waayita akaseera ne basalawo batendekeremu amagye. Kati omwami oyo Jonathan kati ekiseera we kyatuuka ye n'addayo ebweru n'alekawo muganda we. Ate nga bonna b'amagye. Kati ne batandika okugendanga nga baleeta abaana. Baana bonna temuli amanyi Luganda, bonna Banyankole, Banyarwanda, Bawestana, kwegamba okutwaliza awamu ne w'omugamba oli otya tamanyi kyakuddamu. Naye bayina like ekisaakaati kuba babatendeka okusinziira mitendera. Kati wano nga batandika babatandisa na miti, then waliwo gundi eddako ne babatwala eyo mu bibira like bakuba bikonde kati nga like training nga bagitwala mu bibira. Kati waliwo we batuuka ne babaleetera emmundu ne babatwala eyo mu kisaakaati wansi nga bakuba amasasi, babayigiriza kukuba amasasi, kusumulula mmundu, obanga obadde ogenze mu lutalo mbunoofuna obuzibu engeri gy'ogisumulula mangu n'ogisibamu weebityo. Naye abantu kwegamba babatadde mu bunkenke. Ssaawa 12 abantu balina okuba nga bali mu mayumba. Ssaawa emu teri muntu n'omu alina kuba bweru. Kwegamba abantu bali ku bunkenke batambula mu kibuga beefuula nti like balinga bakuumi ba kibuga. Kwegamba ne bachairman nabo babatyo bagamba kuba bakambwe bakozesa obukambwe. Kati bwe wabaawo ekyama ekikoleddwa mu kiro omwana omu n'akifulumya oba n'akigambako omuntu w'ebbali kuba buyinza okukyanga munnaabwe omu tebamulaba ng'alina oba omuzigo eyakoze nekifulumako ebweru nekifulumirako ebweru. Kati bakola ki? Oyo omwana bamukwata
oba bamuttireeyo wansi kuba yo wansi eriyo obuwangwa bw'abantu mu biseera bya kampeyini nga we bakutegeera nti oli muntu wa NRM eyo manya wa nuupu eyo gye we bakukwatira eyo gye bakuteeka abaana bonna be bawambanga eriyo ekinnya kirimu biki babateeka eyo ne babatulugunyiriza eyo bwe bafa emirambo ne bagiyiwamu ogwo ogukajja ogunene ennyo oguli awo ogudde erugazi ne bayiweeyo emirambo abaana b'abantu ne babattira eyo naye nga bwe bakulengerako ng'osalayo todda abeewammwe oba obasiibudde byebyo oba oyagala ebirala nja biggamba nze wino mulina kuba ndi ku platform wennyini buli kigenda mu maaso tukiraba nga sinazanya ddoboozi lyakubiri nzize mbagamba nti oluguudo oluyitibwa Jinja Road okuyingira Mukono yingira Mbalala yingira Kayunga Saidi ogw'omugga ogusala Kayunga ogwo Sezibwa yingira Mabira gendera ddala mu bikajjo mulimu emirambo n'obuwangwa b'Abannayuganda abayinza n'okuba nga wera obukadde obubiri ekyo nabo assurance government wekyukira abantu we bali aba ready to testify n'okutwala abantu okubalaga wo bazikanga abaana kati bwe ntumye omusajja n'omukazi ali mu America osinkanye Mayiga osinkanye Simanyi Swatsajja osinkanye Jemu Simunje osinkanye no Emi Katabazi naye nga abaana b'abantu bali mu kufa bali mu batta mulimu kulya $10 10 bagenda kugulira emmotoka emmotoka inajuvirako mu ggulu tulisi abantu bali mu kutta abaana b'abandi. This is a serious matter guno tutuli muzanyo. Here's a matter. Efaamu eno kuba mu kusooka kaali kafaamu katono. Ey'omwami Jeno kuba ye Jeno naye erinnya ly'ettuufu ye Jonathan. Efaamu eno ekyagigezza kaali kafaamu katini. Kati nga naye kweri ettaka kuliko omugaggagaggako ne bamusasulayo okwo ku busente ne bayitamu oyo omugagga. Ne basenda abantu efaamu ya leerefa erabika eri ku ttaka nga yiika 3 kuba yagejja kwegamba bafune space we batendekera amagye naye nga kaali kafaamu katono abantu bagenda bakaaba abamu basigala okwo ku kyalo banoonya kyakulya abamu basula ku kkubo eriyo ne gwe bataaweerako ddala wadde 5 oba okitegeera kasita bamulabira ddala nti oyo muntu wa wansi ate baatawaana ne basendanga busenza abantu ne bakaaba emmere y'abantu ente nga batema butemi buli kye basangangako nga like ebitooke byonna nga basaawa busayi kwegamba abantu ng'era omanya abantu b'omukyalo baba balimi baba balunzi ekitundu ne kitandika okukuumibwanga amagye nga gukaguka ge gakuuma Banyarwanda bokka be bali kuli nga toyina gwe Omuganda w'osalira wadde okwogerako nti wadde kino k'oyogerako bakubiddewo essasi oba okutema kwegamba obulamu bw'abantu ne buba ku buyinike abantu emitima ne gibabeeranga waggulu we bakusanganga nti oba olinako oba oyambadde kasaati ka nuupu gw'owambiddwa kwegamba abantu eno famire zaabwe zasigala zikaaba paka na kati tebannafuna baana baabwe baabatta ne babayiwa mu bikajjo n'emirambo tebaagiraba nako kwegamba abantu banyigirizibwa nnyo olw'ekino ekibinja ate buli lukya kyeyongera gejja we batwala abaana nga 10 kweno wiiki eddako batwala 6 eddako ate ne baleeta kwegamba bayiwa buyiyi balabika balina gye babayoola Banyarwanda beereere bayitirivu Omuganda tosalawo toyina kyoyogera w'oyogerako owambibwa kwegamba kati ffenga abali mu eyo society twiraliikirira tulinamu abaana tugamba onaku welukya ne bawamba akaana k'omuntu ne bakanyigira eyo wansi kuba ku bantu kwe bakolera training y'amasasi likube oba likubye minsi oba likubye ku nnyama sasi ku nnyama
webitera babikolera ku train y'abantu kati ffe emitima ne gitweraliikirira ne gituyiwanika byebyo oba oyagala information endala ffe tujja kuwa information nze wendi ku ground buli kimu ekigenda maaso nkiraba kati bino byo anga sinazanya yakusatu goyinza okuba oli eyo oli mu akedi otunda ngoye oli mu ofisi ofuna sente oli mu diaspora olowooza okola naye ng'ensiwo erisiwo ogiraba okuddira social media ne bagifuula busy ne bateekako diversions n'okubalekera ebivulu bikube mu Kampala 24/7 n'amabaala okubanga gali mu kukola bateeke video ez'obuse ku social media mu concentrating ku ekyo ben underground wansi balina kye bakola kye tuyita ethnic cleansing bakirininga omwana w'Omuganda bakirininga Munnayuganda mwabalaga ku social media ensi eri bulungi goloza lwaki emikatabaazi director omulamba asituka n'agenda mu South Africa n'agenda mu America ate nga si yokka mwalabye n'omusajja lwakyoya mwala omusajja lwakyo yagenze ne Kagabo Japan bali eyo bagezaako okugaba abantu butakute lwaki bakugana okwogera abageze ne katabaze basindika abantu balwe okugaba abantu kwogera na kwekalakasa kuba bakimenye bakola underneath the ground bakimenye bali mu assassinating abaana ne gunoda mu diaspora kubanga oyagala kulya goza fete tulina bulamu tetuna byakola uliza nene sembayo byonna ebiri mu ndeeyo nze mbimanya ntya mu kiseera ky'okulonda brother waffe yali ali ku kibiina kya Nopu MP waffe Mulima Mayoni nga we batambula bonna kati mu kiro jjukira we bamala campaign baawukana buli omu nadde ewuwe kati abadde ewuwe seeta okwebaka kuba campaign zaakoma mu trading center Kinnama kati abadde ewuwe okwebaka ne babazingako mu maaso patron ebayoola bali abavubuka nga 7 bwebayoola nebaleeta nebayiwamu eyo faamu kuba MP waayo Ronald Kibuule ngolo ategedde nti agenda vaako yatandika owamba abantu yaliwa NRM kati babayoola babateeka eyo kati we babateeka eyo ne babalekayo n'abasirikale 2 bano ne baddayo leeta abalala kati bano ne balwanagana nnyo n'abasirikale ne bakuba abasirikale 3 ne bafuluma kati okumanya biki ebiri eyo brother waffe atubuulira basimeeyo ki swimming pool kinene bakiyiwamu bbi oba bamujja mu makomero oba bamujja wa tetumanyina kumanya like kyonna ekinnya bateeka omu abaana bakukwata ne bakuba ne bakugjamu enjala kuba yatugamba waliyo abatayina njala be bakolokoseeko enviiri be bakubye nga bonna bazimbye abalala babasudde mu yenna yajjajjudde bimugongo yenna kale wano mu kumusuula mu kinnya balwanagananga bonna nga bajjudde bbi nga toyagala nabbatunulako envunyu zonna nga zibatambula ku butambuzi kati awo naffe kwe kumanya biki ebikolebwa eyo munda ne bagezaako bagende ku poliisi oba baripotinga ate ku poliisi nga babagamba ezo information tetuzitegeera poliisi ng'ebuzaabuza bubuzaabuza olw'okuba yali emanyi ekifaayo kati awo ne kiba nti NRM yabonyaabonyaabonya nnyo abaana baffe fe abaana ba Nopu tetwafunangako wadde mirembe tuka ebigambo nebikuggwako ebyokwogera naye temumanyi kigenda mu maaso mu ggwanga kansooke mbabulira information ndowooza nsooke ngatteko neeno Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu nkoze programu zino ebbanga ddene nnyo
naye ngezezaako okulaga abantu abakyamu naye nga oyinza okuba olina engeri gye bazannyamu. Ngenda kuzannya ka video kano nga ka mukulu gwe bayita Mukaaku. Olumu nakolako emyaka giringa emyaka emeka gigenda kuwera ena. Nakolako ka video akamu nga ndi ne kojja omugezi ne nga nti bannabyabufuzi abamu basaana kufa Uganda okufuna emirembe. I was meaning it, ate era nkyakimeaninga. Namwe bannayuganda abali eyo mulina potential esobola okufuuka eggwanga eryo. Who is Museveni to lead that country? Who is Kayindo Tafira and the others? They came knowing nothing. But our grandees trained them to the extent now they are known worldwide. So how dare you otandika okulinyirira okuvuma okujerega Robert Kyagulanyi Ssentamu nga gobadde mu politics for a good years naye nga tewawangula wadde ekifo kye LC1. Waliwo engero z'abagazi baga nti amesa amaanyi tegeesimira bunnya. They were right, baali batuufu. Amesa amaanyi tegeesimira bunnya nekisinzira kika ky'amamese ki. Abasajja bannayuganda basinga obungi balowooza nti when they speak bwe boogera oluzungu bategeera nnyo oluzungu lulimi ng'ennimi endala zonna naye okutegeera kuzaaliwo nako. Eri abantu abali mu politics nga bo omulimu gwabwe gwafunamu so si gwa kutereza ggwanga. Eri abantu abalowooza Robert Kyagulanyi Ssentamu tasaanidde gwasaanidde okola wooki okoze wooki. Eri abalowooza Robert Kyagulanyi Ssentamu is not educated enough gwali educated enough okoze wooki. Eriyo abalowooza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu tasobola Museveni gwamusobola wamuchallenginga ddi. Gwagamba nti tetusobola kufuna nkyukakyuka nga Museveni akyaliko wagezaako ddyo mujjako. Fenna tulina omulabo ogwo bamuyita Yoseri Tibahabula tabasula mutano wakale ensi etaano ezizidde ensanga bisibe ne kagulupuke. So si muntu yenna achallenginga Museveni. Buli omu kola kyokola. Museveni bwe yali agiye yasanga groups nyingi nnyo ezaali zirwanyisa gavumenti ezaaliko. Naffe kye tulina okukola. Don't concentrating on abusing Robert Kyagulanyi Ssentamu. Blackmail Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kubanga ugwa bukoze. Gwokoze watch. Imagine someone blaming Robert Kyagulanyi Ssentamu blackmailing him. Tawangula nko wadde kifo kya LC1. Talina mulimu Uganda. Nga ne Bungereza gye yali yali tasobola kukola omukazi yambeezaawo. Naddukayo kubanga yali mwana okusasula Kyawuli support. He's busy moving around Kampala di campaign Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga ye tasobola n'okwesimba ku LC1 n'afuna ekifo ekyo. N'akabinja kamwakala. Kati ndi wano bategeeza gwali ku social media ng'ovuma Bobi Wine. Have you ever challenged someone who is in power? Omanyi ekitegeeza okuchallenginga gavumenti? Bw'oba oyagala nkyukakyuka waaki tokozesa method zonna ezirina okukozesebwa oggyeko Museveni? Nga totunudde Robert Kyagulanyi Ssentamu muteeke ebbali nti ye naye akola gwe nawe okoze gwe oguli luddawa. Naye ne mudda ku Kyagulanyi ne muvuma ne muddako ne mukola ekintu kimu. Bw'obanga osobola okukola ekintu ky'olina okukola okuggyako Museveni kikole. Robert Kyagulanyi Ssentamu don't consult him. Mujja kusi ekigendo kyaffe kyakuggyako Museveni bisigadde tujja kwesootinga. Niyo mukulu ono n'akabinja kakaddipi bulo kubatambula bafuma Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukonjera ebigambo okwetola Buganda yonna naye nga bw'omula bw'afaanana tasobola kuba kikawo ne kimunywera mu mpale. Ali awo yenna aligaddibenga lye ng'embwa etunda omuzigo nti bwe gunaalema ngenda gweriira naye musajja mukulu mwagala kika tugoba ngamba nti ofe nga bagana obuyage nti omuntu afe. Kubanga you are useless idiots temuna musobola kukola temuna kye musobola mwagala kubeera mulya buli nsimbi. Kati mukuluna kamoka ngenda kuzanya ka video nenga ebintu bino babikola mu Buganda bavuma Buganda munnabe go basawansi nenga babuuza bafa kitasobola kikubuulira kaakano. Kyagulanyi should answer the hard questions. Uy. Oyo Mukaaku.
Ulira uyo. Nasoka nenzanya voice note nga ninze video eno ejje okubalaga abasajja ba DP block omulimu gwabwe okulemeza Yoseri Mbuyinza. Omwami ono agamba Robert Kyagulanyi Ssentamu yazza obuyinza mu kooti y'abantu. Bwe bazza mu golizike bwanga obuyinza Robert Kyagulanyi Ssentamu yabuzza mu kooti y'abantu golizike. Oli mondo oli nkolya oli sekoko. Kiki kye wakolawo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze constitutional score ya emirundi 3 nga alize bandagala mwegatteko ne batajja. Gwe kennyini tolina adda ekifo kwero C1. Tolina adda akabinja akalonda amagi mu farm. Wakola ki Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze ku ki? Ng'agenze ku state square emirundi 3. Bale basajja abakulu ng'alina enjoka mu lubuto nalooza nti ali bulungi kumbe musajja mulwadde. Bali ku ssereza gavumenti bali mu kulya. Okitegeera? Agamenti yamujja Ndalufenya waliyo kabinja akajja Kyagulanyi Ndalufenya. Mbagenda mu diaspora agenda n'obyali oyagala agende nali nga bona mwetonda maiti bona bakozi ba Museveni basajja bakulu mwewumuzeeko. Mwewumuzeeko buli kimu kyonna tukimanyi kye mukola. Otambudde Masaka yonna otambula oyogera ebigambo by'emu ng'ovuma Robert Kyagulanyi Ssentamu omukonjera nenga ensi ebadde erinda kano ka video. N'amaloboozi amalanga alina era nsobola okugateera abantu. Simanyi saazweze mmeka. Budde bwonzigweddeko. Budde bwonzigweddeko budde nnabutono. Kamalo ganoonyaako wano. Manyi muyinza okubuuza nti ebyange nina obujulizi. Biri mu folda ki? Oyinza okuba biri mu ssimu eri endala. Sorry. Njagazanya mu video nedda gali ku ssimu eri endala ate gye nkozesa. Gali ku ssimu eri endala gye nkozesa ate mwe gali. Eno sigenda gideletinga njagala etangala rating na bino byayogedde mulyoke mutegeere. Kati kyembagambye nti amamesa amaji tegakola ki tegesimira bunnya. Bano obabuuza je bukyangabira mu byobufuzi almost for 30 years yali akoze tabera kuwa ne chifuwa de kwero siwa ne mu DP ba mugubamu. Okitegeera? Kati basajja abakulu goyagala agende mu diaspora agende nani nga akimanyi bonna nkweze nga information agifuna.
ate we mugere umulaga wembagala kuba kati information entandiso gifuna entufu mujja kutegera muli misota wadduke bungereza nga tosobola kukola dokoza masuwani bungereza nga tosobola ngokola kimu kyakuba kana kujja kiwujiro mukazi nagoba nodde Kampala tolina do mulimo obutundo bumasu era nayo tosobola wabula muli ba political prostitutes kuba kozesa bukozesa tosobola do okuzimba omuzigo gw'ennyumba bakumusajja opangisa ku myaka gyo kale owagira FDC wasoka mu DP ne bakufubutulayo ne mukola DP block ne bakufubutulamu n'ogenda mu TJ ne bakufubutulamu n'ogenda mu wakutuwaka ne bakufubutulamu kati obeera ludda na oli wampa ne oli nampa wengwa kubanga tolina ky'osobola kati bana abantu be bantu basaana okufa nafa n'avaawo oyina madi omusajja gwe bayita Jean Lawrence omusajja munaggana bine bisajja byaliga yeggana such people they are there in Ghana but Jean Lawrence bwe yatwala obukulembeze yagamba Ghana okusettolinga I have to clean the house kati bano bakina bano bamukabulu begabani bonna yabakirenzinga bonna yensonga lwaki Ghana economically ekola bulungi politically ekola bulungi yabakirenzinga. So such pigs zine embizi zino zimukaku zaani bano balina kusooka kuvaawo bano bafuba bano balina kuvaawo bano balina okuvaawo bano inso okutereera kuba Museveni akozesa bano okudestabilizing eggwanga politically n'okuba nti ba political actors bano mumalina bajjo when you just trim them bonde se okaosigenda kulwa ojja kudda simendo bakusanda I don't know. Alright, eno message njagalegere bana Uganda bana bali mu diaspora mumpulirize bulungi nnyo nzize banga nzija kumutimbagano kuno ngamba gambe ensonga ezikwatagana ku bitavu bye Uganda gye tuyita bank wa financial system in Uganda nembagambe ensonga enkulu lwaki Museveni takyalina go tuyita Governor Bank of Uganda kubanga treasury teri mu sente zonna zebakunganya bazibba bubbi kuzizimba mu bizimbe Bulaya kati obange eggwanga terikyalina sente reserves mu banka oba mu kitavu ky'eggwanga kitegeeza ne financial institution nazo zirina okubanga zikola obi kubanga tezisobola kufuna capital okuddukanya business zaabo olw'ensonga nti liquidity yaabwe gye baateeka mu Bank of Uganda ng'omusingo teriyo baagirya ne mbagamba nti ba individual mu Uganda bali mu kukaaba ku ssente zaabwe zitaliyo ku account ze babbayo era teziriyo n'abaana bali mu diaspora weebuuze lwaki essaawa zino account banka zitandise okuggwako ensimbi ne bakasitoma kubanga bakimanyi nti babbako ensimbi zaabwe ku account lwaki banka bukyanga lubanga lwa mindi mu crisis ene mu economic crisis banka zibalumba mu America zibalumba e Canada zibalumba mu Bungereza zibalumba mu Middle East mu gule kwa account lwaki kubanga tebalina sente bagala sente za kubba oba to recapitalizing their business nenga bakimanyi bulungi nnyo bagenda kubabba webabidde omuntu ali ku ground sente zegwali mu diaspora bagenda kukola batya Equity Bank egenda mu America egenda ludda mu gule wa account mugula wa account Centenary Bank egenda mu Europe mu America Bungereza Canada mu gule wa account mugula wa account bagenda babba sente zammwe zonna bank eziri Uganda nziri ate ekiraba bajjako data wammwe babajjako information ni buli kimu kyabajjako baba kirina baba ina access ku information yo Museveni asusse ku local level nayagala akole kitu ita database yo all Ugandans abali mu diaspora okumanya gwani oyina kiki who's the next of kin oyingiza otya ofuna otya seto ina mmeka bichu ekyo kibaita collecting data kati locally data ya malo mufuna 80% kati ayingidde mu diaspora kutandika bba kukumba bagudde wa account mufune ku magezi eyo banka zimudde mu nsiza mwezi muli boli mu America boli kando boli ngozi muina guarantee muina security ku banka zeyo mu Uganda teri security teri guarantee ku sente za mwe muzireke banka zigwe temugula wa account ndaba tabula mu diaspora abali ku ground bakaba sente za bazibabba kati gwe mama gobage gula wa account wadde yo ndaga muntu yo wadde yo passport yo details next of kin sente zo ino sande ku account bagenda zibba tolina kugenda kuwabira Equity Bank ino muze guno ogenda mu America Canada Bungereza ne Centenary Bank temugenda kugula wa account muzireke bafene ekintu kyabo kubanga bukyanga lwanga lwa mindi wanga bali mu economic crisis babaze mu diaspora ku myaka Uganda genda bali bakikozeko tebakikola nko webuze lwaki bakikola nga nfundikira bobanga okola ekintu kyonna sokoloza emirundi ebiri nga tonna kikola nga tonna salawo think twice before you act nkiddamu bobanga tonna kola kintu kyonna
sokoloze emirundi ebiri tokolanga kusalawo nga tomaze kulowooza mu kintu kyonna kyokola ebigo byetwogera oli waddembo birekawo biwuliridde oba okujja mu byoyagala bikuyambe ebigo bino tubibaga naye abagwa mu nsubi nga amaze obbiwulya kati ombwa sivunaanyizibwa ku ntegeerayo kubanga you have a choice and you have a choice to decide or to choose nkuga ebigambo bino naye oyina olukusanga gwe obuyinza okusalawo okutwala byenkugayo obirekawo birese ne bw'ofuna ebizibu ate sivunaanyizibwa ku bizibu byo ate era tonkubira ssimu kati ebintu bimbibaga byonna bino obeere mu making sure olondamu byoyagala ebisigadde n'obirekawo ebitakuyamba mulowooze nnyo ku lwaki Museveni abalondola nnyo e Bulaaya ng'ayagala okumanya mugulewo akawunti muyingire ebiina ABCD mwetegereze nnyo abantu abali mu Amerika ng'okimanyi ogamba nti wali wa Nope oba oli wa Nope ng'otiitiibya ebibiina byonna NRB yayingira mugamba nga simanyi ndasani ono ekibiina ekiri mu Amerika ekyo nebiina byonna ebyesimayi ggwanga mujje simayi Buganda bumu ebyo nakasasiro nakino ekyali ekyayuna bw'obanga oli muwagizi wa Nupu wankyukakyuka okusanga nga weesimbye ku kifo kya yuna that is a treason case ensoba ogiriddemu olukwe NRM yatwala yuna nembagamba nobaga nti mujja tuko kubanga yuna ekola liko nga yuna esindika kyetuyita invitation nga tezikyali valid kati sagala ekikulu kikyala kulekana abantu bali mu Amerika muli bantu bakulu ate muli babuvunaanyizibwa bw'obanga oli wankyukakyuka nga okyali mu activities za yuna oli mbega bw'obanga oli mu Amerika ng'okyali mu activities me Uganda mu misimbisi ggwanga mujje ng'ebiri mayiga kyoyagala tokimanyi kubanga mulemezaako Museveni weebuuze ku myaka 37 gy'afugidde nga yali tasobola kujjayo luli wakyajjayo kati mu such a critical condition ng'ali mu towards exit wakyajjayo kati kozesa omutwe gwo muli bantu bakulu mubadde mu America for 30 good years bali balumbyeko nga balumbyeko to mubadde mu America mubadde mbongeza for good years mwali mulabeko activities taking place mu diaspora as we speak right now in such a critical condition so kulowooze before nga tunavuma Lumbuye tunamu criticizing first think twice soko ze akatambe bagakituta flashback otulogabe naye activities na function mu diaspora nga tezali yo before kati ngazi yitidde speeding nga nene kiki ekigoba abantu bano kyenjagala sokokozeseko obwongo nga tonavuma Lumbuye tonamulumba so emyaka kya Museveni ajabire nga tebibadde wakibize mu such a critical condition soko kyebuuzemu waliwo ekintu ekiwunya kitambula kimujagala bisoke mbere mwetegereze nkimanyi ffena twagala kudda Uganda nawe mwena mwagala kudda Uganda munadda mutya Uganda nga mukola mulimu project za Museveni zemwekirisizamu zemuteekamu ssente zimuteekamu ssente oli wakyukakyuka oli mu Buganda bumu oli wakyukakyuka simayi ggwanga mujje oli wakyukakyuka oli mu yuna oli mu nkyukakyuka muli mu hozi project kyokka nga mukikola ndagono whoever think that you are supporting no all people power when you are moving around with Muhozi project agents in USA very soon or later ngenda babya nali ndalesonwa mbalaba mbamanyi mujja ne Kampala ne mufuna sene ne muddayo mbamanyi nali nabeso bitu mu America nabeso nabavaako nekitandisa okuva we kino okoma go and attitude yasimengera kwesimba uyuna simanyi ndiringa yona oyo kalimbo wanko nonsense bwetuba tulina omulabo mu Museveni okutereza eggwanga ebisigadde bulujja tujja kwesotinga nga tuli mu nju nga tutudde ng'omunyalwanda omutuusa tuviridde mu ggwanga ebisigadde tujja kwesotinga era nabagamba nti singa Museveni ava gavumenti neevaako nja kujja neetonde muntu yenna gwe nayisaamu eggaali mu struggle but current nkyabasabula nkyabayisaamu eggaali mpaka nga tutuuse ku nkomerero y'ekintu kino sokoze akatambe mu myaka 37 gye yakafugira lwaki America lwaki Uingereza lwaki Canada lwaki diaspora efuuse ekizibu ku Museveni lwaki agirumbye nnyo function ku function sente zitambula zigenda zigenda mu America ate gwe wagenda kukola ku kyateba kuletera sente ku kyeyo obulooza unakuki mwenna abali mu America mutitibira ne yunda simengenda kwesimba osimanyi nkola ante no sense
mutambuza muhozi project in the disguise mwebuzabuza nga bafuka banaba namwe mwenamba laba nabaga gw'omunana ngenda kubeera mu binnyo omwezi gw'omunana ngenda kuba tugenda mu ntabo y'obufuzi eri kaali mu gw'omunana nja kubeera nja kubaabya mwenna sagala kumanya ndowooza eno information naye olumulu okuwa n'ogamba lindako eno nagikolera eddakiika ettaano bangi leka njizanye ku lunaku olulala alright kankome wano tujja kuddamu ndowooza ku probably ku Sunday kaneesonyiwa Friday kambeesonyiwa muzina ennaku zonna nja kubaddamu ku Sunday mu Bulange Mengo mukama bankumi atakumira mpeera mbeeyanziza nnyo kubanga mbadde ku program ya leero abatagira tujja gisekana ku YouTube information nyingi eri ku YouTube channel yange mugende mulabe video ezo twala obudde mufo kyokulaba gataliiko nfubye ekisiisi maye kulaba bino bwogundi yeyambudde sibe bateeka social media bateeka genda ku channel zino eziriko program ezisiuse eggwanga muwulirize ebintu bino twala obudde muwulirize ebintu bino Lorenzo de mukaba 10 mpera tusinkane ku Sunday ku saa 2 zennyini e Bulange Mengo mbimuli ngenda babiza mayiga mutegeere ne before nga sinna bagamba kujja kwa mayiga njagala buli muntu yenna ngoli mu America oli mu diaspora genda mu UNESCO bawandikire email bajja kuwa full scripture eya forensics eyembalirira sere bamaze ku masiro ga kabaka ku masiro ga basekabaka agekasubi tugende okujja ku Sunday nga nkwaliza omusajja muliwo ku ttaka nkudda okubuuza nkugamba gwenda omuganda ali mu diaspora ali e Kampala genda ku UNESCO website oba bali mu America musobola ogenda ku UNESCO headquarters mbabuuze muri mu kigo bakoze ku masiro ga basekabaka Mengo bajja bo buli kimu ne details ne sere ba spendings mulioke mutekere tafali wa gwana mutegedde bulungi nnyo saagala kujja njogere mugenda musajja yakoze yayogedde bitali yonno genda ku UNESCO headquarters obabuuze bajja ku forensics details zonna eza accountability seze batadde ku masiro then ulioke mbuuze ettafali wa gwana